Omwaka guno gugwereddeko nga bingi ebitanaddibwamu era nga bannayuganda ababaddewo okumala akaseera balina okubusabusa oba waliwo essuubi lya Uganda okudda engulu singa ebintu omwaka ogujja bigenda bw'ebiti. Professor Gordon wava munno ng'ono omu ku bannaggagga abamaze akaseera mu byenfuna bya Uganda. Mu mboozi y'akafubo ategeeza nti olugendo lukyali luwanvu singa ensonga ezikosa omuntu wa wansi tezikwatibwako. Okunoonyeza ku bantu abazze battibwa tekumatiza, ssaako okunoonyereza okutanaggwa era gavumenti esaana ekusseemu amaanyi bannayuganda bafune obukakafu gavumenti yaffe esobola okukuuma abantu baayo. Omwaka gubadde muzibu. Obuzibu nze bwe ndabyemu bannaffe bangi babakubye amasasi ne babatta. Naye okubuuliriza n'okunoonyereza okukolebwa tekunnatulaga kituufu. Ani yakikola, yakikola atya? Tuwulira buwulizi bakyanoonya bakyanoonyereza bakyanoonyereza tetumanyi gye tunaakoma n'okunoonyereza okwo. Ng'omuntu okusanga ku geeti ne bakuba amasasi oba ne bakusanga ku kkubo ne bakuba amasasi. Ekisaddaaka abaana nakyo kiwanisa amatango omwaka guno. Wava munaagamba nti gavumenti yandibadde erumye n'ogwengulu okussaawo enkola ekola ku basawo b'ekinnansi n'amadiini agatategeerekeka. Simanyi oba tuyinza okupaleedinga amannya gaabo abasaze abaana b'abandi oba abaabwe ne bafunamu kye bafunye. Ekintu ekyo gavumenti yandikiteereddewo etteeka ekkambwe. N'abo abasawo abannansi nze ku lwange nkyogedde olwaleero twandibadde tugamba nti abasawo abannansi batuyamba ki? Eddiini ezimu za bulimba. Bwe gutuuse ku mivuyo ku ttaka, wava munaagamba nti ekyamaanyi kirina okukolebwa okugogola emivuyo egiri mu woofiisi z'ettaka ezaagegera edda. Ekibba ttaka n'ogoba abantu ku bibanja oba ab'ebibanja ba LC wano awo ne bagamba nti nze bannonda n'aleeta abasenze ne batwala ndi omu ku balina ettaka naye abasenze bwe batuleetera. N'agamba nti ono yali obajjajja n'oba ombuuza amalaalo we gali oba yali alime n'emmwanyi oba ayinawo omuti gw'omucungwa oba ogw'omuyembe tewali. Waliwo ekizibu awo. Enguzi n'ebikolwa eby'obukenuzi ebyeyongedde omwaka guno. Ono agamba nti okuggyako nga beenyigira mu kulya enguzi bakangavuddwa n'ebyabo okuboyebwa tewali ngeri yonna abalowooza okubba bwe bayinza kutya kulya enguzi. Omuntu akola mu gavumenti oba akola ebweru ngafu abbye ssente za gavumenti lwaki tebamunoonyerezaako n'ettaka ne balitunda n'ennyumba ne bagitunda nali abalala ne bagamba nti o eyo bw'ogendayo bakukwata naye n'ebintu bigenda naye tetukiwulidde. Kati ani awagira ababbi abo oba abatwala ssente za gavumenti? Emisango kukandalira mu kkooti n'abalamuzi okwebulankanya ku mirimu nakyo kireeseewo muwaatwa mu buweereza eri abantu ba bulijjo olw'emisango ne gyetuuma n'oluusi obutawulirwa okumala akaseera. Nze ndi omu ayinayo abantu be mpaabidde nga babba ettaka lyange babba ssente zange bikomawo myaka 2, 3, 4, 8 mukyagenda buli kiseera n'oyo lona ebiseera otudde kabaawo tolina tewalina fasirite mu kkooti awo. Ekintu ekyo nze nsuubira nakyo si kirungi ekya kkooti. Baana bagamba nti abalamuzi bafuna ssente ezimala kyebaba bajja leeti ne bagamba omulamuzi teyazze ali waabwe yalwadde lwaki alwala nga yatuwadde ki appointment yenu. Ono nga y'omu ku banneekolera gya nga bamaze akaseera wano agamba nti waliwo okusoomoozebwa naddala kusoosowaza abagwira mu nkola ey'emirimu naddala abachina olwo bannansi ne basigala ebbali mu nkulaakulana so nga abandi badde mu kifo ekisooka. Kino nkyogera nganze abadde mu bizinesi nganze abadde afaayo okukola kyenkola n'okukozesa abantu ne mbasasula ati niwe olwa batuyingiridde naye ng'ate buli kasente ke boke bafuna bagenda ku travel bureau bano forex bureau forex bureau ne baweereza ssente zaabwe fezaffe zisigala wano bannayuganda mudduga munayuganda oba mweru munayuganda essente zisigala wano tuziinvestinga wano ekintu ekyo bakituunuddemu. Wandibaddewo enkola ennungamu naddala mu bitongole bya gavumenti okuyambako bannayuganda naddala abavubuka okwenyigira mu makolero okusinga okugawa abagwira. Ebyo mayini twagigalawo mu biseera ndowooza byamini naye waliwo wakati abajja ba Canada ba Fransa ne batwala ebyo batwala nakati mpuli ate abachina nayo bagitwala kati bagitwala batya nga tetufunyeemu abavubuka abato bainterpreneur mwe bali tugaba mukole nabo mulese ssente yes naye bano epata na gavumenti ebateereddemu 40% 50% mukole nabo bannayuganda abavubuka mwe bali abalina amagezi. Tekyandibadde kya nsonga abagwira okwenyigira mirimu gyalejjalejja ate gyandibajjukolebwa abantu aba wansi ate abajja kuno nga bamusiga nsimbi najyo ne bagyenyigiramu.
bino gante tuina mirimu nokiriza ba forena ne babera mu kikubo ne babera masaka bali lyantonde bali kabale bali ite bintu bisigale mu bond fwe tubigule mu bond tubiyingize mu katale aba forena bali megenda mu butali bwafwe na bino bya mu betikamye bya gante agobali kungudwa babijawe bintu ebi yandigobe bali ababileta na gabi gendeeri abaina maduka bokamwe mukirizi ogula ebintu ebi. Na hivi ni kumuendo chini. Yuda MCC, BBS Refina, Agesi.